Nkulamusiza nnyo mulungi omulabi wa KSTV ne nkwebaza emirimu emirungi otuusaako engalo. Ne nkukulisa ekiro ky'oyiseemu nti Mukama yeebale nnyo akutuusiza amakya g'olunaku olwaleero ng'enkuyegezi kyakkubira enduulu. Tetulimu okusaasira bannaffe abalwaziza abafiiriddwa n'abatuusiddwako ebizibu ebyengeri zitali zimu ate n'okusanyukira kw'abo abafunye ebirungi. Naye twongera okubagiza ab'ennyumba y'omugenzi Kato Lubwama Biiso olunaku olwaleero we tugenda okumugalamiza mu nyumba ye oluberera ku bijja bya bajjajjaabe wali enkozi mu mawokota. Kale nno bangi mwenna bannamukago abaagaliza Kato Lubwama okuwummula obulungi banange tubeere olunaku olwaleero. Okuziika kugenda kubeera kwa ssaawa 10 mulonga nti Murongo siwa 12 abo eh 10 na 12 wetu wetugenda okukola omulimo ate tetulema okusasira omutakambazira olw'okuviibwako omuzannyi w'omupiira Kyambadde Mukama yamujjudde mulamu bw'ensi eno ku lunaku lwa bbalaza ssabbiiti eno naye kitalo nnyo kitalo ddala bamuziisa olunaku olwajjo ye teyalaama abaana bawadde anko kata ekitiibwa abadde musajja munene ku kitu badde nnyina kyensuubira nti munene ate kyensinza olaba anko kata abadde munene nnyo buli omu yavudde gye yavudde bowadde oludde okulaba ennaku 7 nga bakeeraawo ne babeeraawo ne basiraawo bimbadde ndudde okulabako abaagejja abaakoga ensi beetwala abatwala ensi nengamba mukamagawenabagitwala kale bonna twabasanzeyo ku National Theatre amannya nze Kwezi Robinson nga tuli Morning Express ne mugana wa Cornelius Mugerwa bwe tugenda okubatambuza olunaku olwali nga tugenda kusooka n'ebifulumi n'empapula z'amawulire mulabe biki ebigenda mu maaso mu ggwanga lyaffe kale nno bwe tutyo bwe tuli si busooka obuuze ku batulaba abatulaba era n'abatuwuliriza njagala kubabuuzaako ne ngamba nti mwasuze mutya ssaabafumbo Mugerwa Cornelius erinnya lyange buli lutaba wano kulwokusatu ne mukulu Kwezi omanya tugenda kwogera ku nsonga zigenda mu maaso mu ggwanga tugenda kuzireeta abaabatuuse mpozi wanga gwoli mukenkufu mukoko navo ndi mukenkufu ssaabafumbo mukenkufu ne ssaabafumbo ow'omulembe oguliko zidi ssaabafumbo mukukutivu mukukutivu kakati nange ne ssaabafumbo ow'omulembe oguliko ennyondo saba fumbo omulembe ogw'ennyondo teguba mu mukwano atati muba mutya nyondo yokka yeekaaba naye gwo mukwano bwe tutyo tugenda okutambula olunaku olw'okusatu tutandika n'olupapula lwa The New Vision amawulire tulina mangi nnyo The New Vision akulembeza egwereka nti nno kooti kyaddaaki kooti ensukkulumu egobye okusaba kwa mugagga Ham Kigundu kwe yateekayo ng'ayagala aleme kubuuzibwa akana n'akataano ku misango gye yawabira banka eya bagiyita Diamond Trust Bank DTB mu Uganda ne Kenya akati awono we tuli bagamba batya nti kooti ensukkulumu kyaddaaki ejewo okusaba okwali kwakolebwa ku omukulu Hamu Kigundu ku buwumbi 12,000 obugambibwa okuba nti nno yalagira busasuliwe banka eno era Supreme High Court neegamba nti nno omusango guddemu gwozesebwe bupya omanyi omulamuzi wa kooti enkulu yasooka n'agamba nti Kigundu awangudde akati bano ne bajulira bwe bajulira ne bagamba nti bakyaliwo ebirumira omusango guddemu gwozesebwe Hamu Kigundu n'addukira baline baddukira mu Supreme Court kati Supreme Court yagamba nti kooti enkulu eddemu egwozese Kigundu kyabadde awakanya yayagala gubeere mu Supreme Court tebaddamu gwozesa kubanga baali baasala dde omusango guno nga gwasinga banka era banka ne bagiragira eriwe Kigundu obuwumbi obuwerera ddala yali yajjako obuwumbi 10 mbumbu yajjako obuwumbi 12 ku akawunti ye eya Uganda n'eye Kenya Diamond Trust Bank mu ngeri y'amancholo nga tategedde kati ne basalawo zimuddizibwe kati ne bajulira mu kooti mu High Court High Court ne overturning judgment ya soka kakati Hamu bwe yateekayo okusaba kwe mu Supreme Court Supreme Court yaganyira okuwuliriza
yadde n'okuwuliriza wadde n'okumuwuliriza bye yasaba obuzibu karugire yagubaddemu ngaakunya muzukulu wa mugema karugire ye yagubaddemu ate muwema ye yabadde ku ludda lwa Hamu yabadde mu namateeka kakati ndozo olaba obuzitaawo minzani yabadde Yesu lisi yabadde Yesu lisi kakati n'omumpanvu kubanga karugire aina influence egamba nti gw'omulamuzi ekisanja ekijja todda singa okola bwoti sobera mwegendereza oliko byokola wakati ng'otudde mu ntebe y'okwona ennyondo bera mwegendereza salawo ne bwankubadde salawo wakati mu mbeera enzibu ennyo niye olina okusalawo kyekisigaddewo era akulira ekibiina ekigatta balooya akakiiko aka Uganda Law Society omukulembeze waako yavuddeyo n'awagira ekintu kino naye ate balooya abamuli muku ne bawakana ne baga nti tekisoboka kooti Supreme Court esalawo etya nga tebawuliriza Hamu Hamu n'ateekayo okusaba kwe ne batakuwuliza olina akola jajimenti nga oludda lwa Hamu teruwuliziddwa kale nno byebiri awo Hamu ayolekedde okuliwa ssente empya n'enkadde bamugambye aliwe af ebitundu atano ku buli kikumi kitegeeza obukadde obuwumbi bwa 12 alina okuliwa obuwumbi nkaaga nozo kiraba nenga obuuza aliwa bwaki aliwa bwaki naye ng'ate yagamba bajja sente ku akawunti era bagijjako era nga kkooti teyagala bibulira waliwo akayiseeyo kantu kalugire mukodomi w'embuga yali mu musango gwa banka muwema naye abantu abufate tujja kubogerako nnyo kubanga ne Hamu atambula ne pulezidenti katubaleke balwane byabwe fete bitukwatako fete tuli bawejeri tetusubira na kukwata ku sente ezo okitegedde balwane byabwe amani wabawejeri tugenda bela na erero chama wabawejeri bena kufanya kali abo banina banene bibakola ki bibamanyi byabwe kasite kirungi basaidi emu njovu nanjo ziri mukurwana kakati Uganda ne China omukwano gubasaza mukabu Batambulira bwepati. Teri kubawula. China ne bwekola oluguudo olubotoka mu nnaku bbiri. Uganda yongera nyweza omukago. Ne bakola olutindo lwe Katonga nga lwa byuma teruyitako mmotoka nnene. Era bagamba nti omukago weguli. Ne baleeta engatto n'okwata ekitoomi. N'okonako bw'oti ekitoomi kiveeko ku sole n'ekombokako. Sole ky'ekitoomi. Kakati olwo twongera omukago ne China. Gavumenti ya Uganda egambye nti omukago ogwo guviiridde kuba na Uganda 12 okubanga bagenda kufuna emirimu mu makampuni ga China okakasa ko bintu byakuzannya nze ekintu kya China lewe kibanga kigumu nkitya naye edda abachina abo bayina ebinze nali mbuuza lwaki asajja bayina erinnya ebiwe batyo mu ggwanga lyaffe ffe tetwanabategeera ife bannayuganda twagala ebyalayisi kati so kwa te simu eno nga bwogiraba nga nawe bwete nyine joina ninge yange ya mitwalo 10 iyo yakakadde kamu olwekito kya UNPS kiba kikola ki tokiraba nti nacho kichaina baba China kichaina nacho kichaina baba China bakutetenkanya okusinzira engeri jozemo gwe kasitoba ganyi na bwezi takulemererwa kyovola bensi ya bwenkuru bote bagoba sente chovola ba ekitongole kyaffe kya UNBS nacho ki China ekiwedde me chewola embera za China ne. Nina esati waluo nali nsubula kisati sebo nga nkyasoma nga nsubula masati nenga waluo sati zali ku mulembe mbiseera ebyo nenga tugenda ne tusubulayo bwaba China bwoka kunya bwoti emabega nga kakunukira kesika nga kayimuka emabega nga kayimuka waggulu eno nga kafuna amavunya vunya katweyongere emirimu 12 bana Uganda gibagenda okukola ki okufuna kakati babakuleetedde wano abakulu okuva mu ggwanga lya China n'abakulu abafa aba wano kakati banonno beba abafa aba wano beba agriculture corporation babadde ku agriculture research and development center ekajjansi ebyo nno gye byabadde kakati abeebukeddi olunaku olwaleero lwe bagenda okulonda ssentebe waabwe wa LC 5 gero olwaliro
yali yavaako tumanyi nti no yafwa yafwa kansa yafwa kansa okay. Na ye babadde basuubira okuwangula akalulu tebamuganya kuwewandiisa lwaki bamubira ku kakiiko ka electoral commission kigambo ku kigambo bamukuba emiggo ne bamuyuliza na mapoti obuzubuva ku si abantu 50 waliwo omukuba nene mu government yabapangisa naleta agavubuka agalina akanyama nikagenda kamuutula olwo olubuto olwo yalutwalira bwero tokubye nnyo esati nga tachalina wali lunene nguru besi bajiza byonna singo olwange bwe yagenda mukacheko kebyokulona nabagamba nti abange baba kunkuba wano nebintu byange babinzibiyeko akacheko kamugandi gena ku police kyokwo budo wandi solo bugenda nga mission bajirusedda omanya abantu abo bakugu abanene mu government wabatayagala ovuganye nga ino uwe gwayagala ayitewo bakuba bamara okukuba akachiko kubikuru na baba akabriefing zedda ndi ajja kujja wano nga tafana nika aha ate mugoba agende ko police akadda ko nga agenze agende okudda ngobudde buweddeyo okitegedde bwe bamukola na yate bamuwadde senti yamukubise emige mipya n'emikadde yamuwadde omusimbi namugamba va mu kintu kyali kigende nalangirira ekyo kyali kigendererwa ekyo kumugoba ave muntebe abakulu begazanye kubanga gwo muntu eyo muwejere gwo muwejere gota kuba ate no bankuba no mpa sente ngati wachikwa manya agenda yange nti yenda kwesimba wo ate ne mpagira ne mvayo kubanga bamuwade condition ya kulagira nti awagira oyo bogwe balese imiriro igambe nti nkuyimiriro amazo muwe tu nalangirira banango bwavu bwetutusiza mu Uganda actually bwana kwezi abantu mu Uganda bonna bolaba nga basibuka anyway nga bava ku mulamwa sente omuntu abalawo nagamba kati nze buno bwavu obunuma just so kuva n'enjogero obwogezi nti mpagidde ono obazirwa kubanga muwedde obwavu nze sikyalaba kipya kikyuka singa nali mugaga n'enjavuwali kyandibadde kibi oba tonafuna akusemberera ku naye eky'omugisa omulungi nakulira mu bwavu mbaddewo mu bwavu simanyi oba ndigaggawalako wafunyeyo ku muntu akusemberera kumpi n'ekisawo ekya sente simufunanga tewali asembera kusi kumpi nze bwavu bwe nnina tewali omuntu nadekawa n'ekisawo nga kirimu ebya yero tayinza kunsemberera anjagazaaki ati abakulabye mu mulamu waki akulabye mu esuubi sirina mulamu nga bwetwalabye esuubi saidi eri eryo esuubi liryalabye esuubi saidi eri awe wali esuubi era mukama bwampanda keddusu ba pa naye nze namanyiira obwavu mwana wange tulina kyoyinza kunnimba bye nfunye byonna mbifunidde mu bwavu oba wakatandika okulya ku muwogo omuwulira nga tatambula mumulidde nnyo naye bw'omala okimanya nti yekka yaliwo n'okola ki n'olya oli oyo olya n'olya n'olya nze kati namanyiira obwavu kaakati obugagga buyinza n'okunzita ate bwefuna obugagga bwefuna obugagga nyinza okufa kati okimanyi nti oyagala kuba mwavu ebigambo bye namanyiira okwogera bya bwavu okutetenkanya kwenkujjako sente kwa bwavu kakati ate bwe nagaggawala olwo ate n'abankyanyumya nabandi n'abankyayogera ife tunayogerako nawe nyinza n'okulwala ati awe nvira muno kufa kakati ebibadde bikyali bityo vision nakuletera mbuno okusima amazzi amafuta okusima amafuta mu nzizi z'amafuta eri etlenga nga bagenda kusimanga barrels ebikumi bina si bwe bulobo obulobo ebikumi bina kutandika mwezi gwa musanvu omwaka guno niye abantu babawadde ku mirimu abawano titumanyi kubanga naaba buli abachina kampuni y'abachina gye bawa mbwe gamba basindikire ku bantu nga basoma ku maki ku byamafuta bwe batyo kakati 15 bye bakwatiddwa olw'okwenyigira mu kusima omusenyu mu ngeri emenya amateeka mu nnyanja Nalubaali olaba bino ebyuma bibaaleeta ebyata ebyo bisima omusenyu ebyo kakati olaba bakiteekamu ekinuuna eri wansi wekisembeza eno kisikomusenyu nekyonona buli kyonna bintu kyekimu bintu bye bagamba ekyaviirako ne Katonga okubotoka nti alimu abachina
Neba na Uganda, nyo kusinga wa China. Nati wa China, wa China. Fubada Uganda tukenda kubajua kari. Yungu inachuma chini. Uwa kondisa wa kondisa kusima yomu senyu. Kati wa China, beba kula chini. Beba kule mbe na mwosimu msenyu mkatonga. Chicha vila kono na mazizu kukua njara. Kufo edaga, nyanja vanga antefu ngati wali aji ukuteko. Ne katibaji simi yesimi. Uliwa ulira luera, luera, luera. Kakati ava makagomu kule mbezi we guanga. Bafu nene bategeza nga President Museveni wali mumbere nungi. Tachari bubi, baba demu kusaba. Okwega ilira katondo kulaba. Nga moja mumbere mbio kwega tidua ku amadini agenja ulo. Ilanga kwa kulembe duwa momu gana omu kulembeze we guanga inyini. Bamu yita kaguta. Yo kaguta anida. Siye guondi. Yani. Unani? Irinyari genzi. Bamu yita nzeire kaguta. Nzeire kaguta. Mutu wa President Museveni. Kakati no. Nenda miyalo. Buna bibaba deo. Neyo mkulu. Omkulu abantu wamulazo mkwano. Unabe bipande bulikasera. Abateka kukubo neba saini ingako. Neba saini ingako. Tukua agaliza sebo otelele. Nafetu agala sinzira wano. Nitusabido mkule mezo guanga sebo. Mkama akususe. Okomeo muofisi. Katimama na bandia. Tetina mtu kutu agaliza kufa. Tewadi. Tewadi mtu. Ero mtu yenaya agaliza mtu kufa. Oba mubinyo. Sa agaliza mtu kufa. Nzene kupa wankole chichamu. Njagala ondabe konga. Chichamu chwa wankole atenchi vudemu. Ugezegeze mtu. Mtu yadi ya kutela yo kadagara na gamba toli vuka wano. Mtu ya gala vele uko. Ino mtu ya kule chichamu. Na mwenye gira nyone njagala ondabe ko. Ngo tuse ngo yamba dengule namuja wabi ne muteka walunji ate ye nankomerere nyondo nenzira wansi enyondo je yakuba ya kusa wansi ye ya muambusa yati nze naleka muambusiza ye nankwa labanga te musaba bela yo babiri ye labanga tusobola kubera bo babiri yajiteka wano ku nkono nawe wana najja saka wompo na ye nokirira nenzikirira ni wabula nakwata ko wati nakirira paka era singa kwaroba ku mudigwa fene singa tegali manyiga singa tegali manyiga mukama nandi menyese nalina akava mu kalulunja bise ati nalina nkube nyondo nongera kutokira dala akale bibadi byali awo ekitongole kya maji ekikesi unako urajjo kicya kulembedde mu nate okubuuza abakwati abagambi bokuba ntino benyigira mukutta Ronnie Mukisa Pulida guba kuba masasi Ulira, kino chazewo oluvannyuma olwa Corporal Max Godfrey anyuse okutegeeza ekibinja ky'abakuuma ddembe nti nno ye yali e Congo oyo musajja yali ke DR Congo ono gwe bateebereza okubeera nga yeyatta yakube mundu okufa obufi akati n'akoma mu Uganda era nga emundu eyamukubisa yali ya musirikali wafu wa polisi. Ero lina laba. Omumi uka wa mudumizu wa polisi mchitundu cha Kampala na emirirano. Yajimu wa. Lina laba. Nalaba enanga agamba. Wapangisa wapangisa. Kakati. Chovu laba. Ntino zinagi yanku gamba. Nti. Polisi. Mlevitongo lebikesibyo na bisoboro kwata. Mantubo nabatimu. Wakubwa hivi sere bimu bate bifunde yovufi. Ba compromising. Bapate bafunde yovufi. Rumba compromising. Ndiwa gamba ono tunamu kola rutia. Olugudo we matuga kapeka. Mburu wakutande kama kwa muna no mwaka gono. Urumanyo duno wafira kwa redi. Redi ani. Ono mwala wafi. Yafira mkabe inje. Balu tandika kwa mkwa muna no mwuru wafika sanda. Balu tandika kwa di. Wenangi. Kakati omumbere. Omumbere. Saba wa DPP ya mujeke misango yona. Niba mugamba agendali butala. Omumulimo. Eh? Oguo kuri ya monsoro kwe. Omumulimo oguo butujo. Yona baji mujeko. Oguo biseriani. Baji mujeko ni wanaba la bibiri. Omulaba wana. Omumbele. Omumbele. Uno. Ya mkulite dewan. Director of Public Prosecution izi. Ye mujeke misango kati omumbele. Tacha ina musango. Aji mwenyiga koko bili kumina, baji mwenyiga koko bili kumina mkaga. Na yoku jake misango, chitegeza ntu wajikola, ubaba bakuniba kutidebuti. Na baga amba, umuabi, uwiri, yogondi, ya sami, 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 na agamba, nti, omukuru yetonda. Ibu yetonde, vikona nebivao. Mbu yetonda. Balitubu julisi, bandile sobu julisi. Kukumusa nyua. Nzo manyini, njagala nyua balitubu julisi.
negwa bana weka sese bayina omutima baveko eyo tuvuddeyo bukedde bukedde akulembeze byokuziika Kato bataddewo bukwakulizo bukakali bakoze tabulu mukumusibula ebiragiro byalese ku ntana BIIBINO ogenda kubisomako bagamba batya ebyokuziika Kato Lubwama bataddewo bukwakulizo obukambwe bataddewo amateeka n'obukwakulizo obukakali eri abagenda okwetaba mu kuziika Kato Lubwama olwaleero boda boda ziganiddwa okutuuka awagenda okuziikibwa ekisooka olukiiko lw'ebyokwerinda olwaddo olunaku olwajjo nga bagenda okuziika enkozi nga lukubirizibwa atwala poliisi y'enkozi George Mugisha lwasazeewo nti no boda boda zikomye mu kibuga ky'enkozi teziina kwetaba kuweta ku kkubo eridda ku Uganda Matters University. Abavuga motoka ezobwannannyini abatali bakugu abatali bakungu VIP zonna ziina kusimba ku university awo akabanga akasigaddewo bata batambuse bigere akabanga kano kaliko kilomita akabanga kaweza ku kilomita namba namba 3 abatunde byokulya n'ebyamaguzi ebirala babawadde H4 we bayina okubeera ekyesudde mitanga 10 okuva waka tewali kutuuka waka awagenda okuziikibwa Kato okusobola okukumawo nga tewali kavuyo. Namba 4 buli muntu aneetaba mu kuziika bataddewo ebyuma ebiyigira balina okusooka okumwaza era poliisi era budde abantu baleme okutwala ebintu ebiyinza okubeera ebyobulabe ng'ebiso oba ebintu ebisongovu ebifumita bataddewo weema ez'enjawulo ng'abantu ab'enjawulo mwe balina okutuula tewali kutuula mu weema mwotagwa okugeza waliwo weema ey'abakiika ey'abekika na famire abakulembeze n'abagenyi ab'ebitiibwa wamu n'abantu ba bulijjo mu ebitu bibiri ab'ebyobuwangwa baluŋŋamiza enziika y'omulongo Kato mbireta ati woli wendi abebyobuwangwa abebyobuwangwa baluŋŋamiza Engeri Kato Lubwama gy'alina okuziikibwamu nga bagobererwa obuwangwa bw'abaganda mwabaddakkiririza Dr. Adam Kimala eyali akulira ekibiina ky'olulimi oluganda era eyaliko katikkiro w'ekika ky'emmamba yagambye nti nno omulongo tabeera muntu wa bulijjo era bw'aba aziikibwa waliwo emikolo egirina okukolebwako yagambye nti nno obulombolombo buno obukolebwa buyamba omulongo okutebenkera emirembe gy'aba alaze ate n'abasigadde ku nsi ne batafuna buzibu simanya bwentuka ku bulombolombo awo obulamu yategeeza nti nno walina okubeerawo ebbombo olweza engoma ezitujja wakati n'okuyimba ennyimba ez'abalongo ozimanyi ez'abalongo nga nakuyimbiddemu wano oluyimba toyinza okutya ng'aganzikibwa mbadde ngenda kuteerako oluyimbakale kakati omulongo bw'omala okumuteeka mu ntaana jajjaawe ku ludda lwa kitaawe akomawo ku kijja n'akola omukolo gw'okubikka ekijja ng'akozesa olulagala olw'embidde kino kikolebwa okulaba ng'omugenzi awumula mirembe gy'aba alaze singa tekikolebwa asobola okutuusa obuzibu ku basigadde Kimala bw'atyo byaluŋŋamizza alese ekiragiro ekikambwe ku ntaana ye kyokka Haji Ashraf Semwogerere abadde mukwano gw'omugenzi yagambye nti nno bwe baali baziika Waswa Kato yamutegeeza nti nno naye bw'abanga abuuse ng'afudde bamuziikanga kumpi ne Waswa waliwo ababadde ku lusegere lwa Kato abategeeza nti nno yabalambira okuzimba ennyumba ku malaalo ge ne Waswa enkuba ereme kubakuba wadde omusana okubookya okitegedde omulambo bagwetoolozza ekibuga Kampala EBIPYA super mulumbe lwa Kato Lubwama abakulu baba onusere Rebecca Jingo Rebecca Jingo ngalaga abakunku bazikyalinawo wuno bamukuleetedde nga ayine panangi ebintu nga byabadde by'amaanyi ego byokusaba kwa hamu mugwa banka ya DTB kooti ensukulumu esazizaamu ekiragiro kya kooti enkulu eyali eragidde omusuubuzi w'omu Kampala Hamisi Kigundu amanyiddwa nga hamu okuliyirirwa obuwumbi 12 abalamuzi bataano okuliza esaalamuzi Alifunsi Winyi Doro Face Moon Alifunsi Winyi Doro si yawolerezanga President Museveni si yawolerezanga President Museveni kakati ate kalugiri kiri kitya oyo hamu oyina wakalango nkayiseewo oyina wakalango nze ina wakalango kakati nkomaawo alumbye mama w'abaana mu muzigo n'amufumita ebiso aliwo ye walala yali yanoba yali yanoba saboloza wa gavumenti alagiddwa ku misango gya segirinya ne sewanyana kampite mu ndoza mangu lwangu
Omulamuzi Alice Kawuhanji alagide sabulizo wa government okwewozaako mu musango gwateekebwawo wanamateeka na bababaka Muhammad Sseggirinya we Kawempene Alice Wanyi wa Makindye mweba wakanyiza engeri gye baagala okukozesebwa ku misango egy'obutemu bw'e Masaka egy'abagulwako. Omulamuzi Kawuhanji wa kkooti ewozesa emisango egiri ku mutendera gw'ensi yonna ekkolo yayisiza ekiragiro kino ababaka bano gye baabadde basazeemu okulabikako era nti kiddiridde omu ku bannamateeka baabwe Musa Matovu okutegeeza nti no okuva bwe baawaayo empaaba yaabwe eri sabulizo wa gavumenti ku kwemulugunya kwabwe teri kuddamu kwe baali bakoze. Kale katusooka tuwumulemu tuli mu bifulumire empapula za mawuli. Ndi ne Cornelius Mugerwa Shabafumbo. Omukokotevu gwe wa nyondo. Katukomeo tovu wako.